Kale baana mmwe lwaki mukola ebintu ebyo? Naye swabuulu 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 oli musajja muzibu nnyo. Banjiri butiva banjiri butiva oli muzibu nnyo. Natuula naye okulaba omupiira kumba mpinga nga mpinga ase. Mukwano. Okoba ki maama? Gyebale. Mwana iwe amayina gange ninze Lubowa Kyemba. Amayina gange ninze Lubowa Kyemba. Lubowa. Anti wooli waliwo ebiwoggana. Awo wooli waliwo ebiwoggana. Buti amayina gange ninze Lubowa Kyemba. Owa NBS Radio. Okidi nti nina programu wano gyendikola bagyeta Sunday Guide eh? Waliwo omusaadha ampaire akanambako yankoba omukazi oyo mwenda mulowoozaku nakoba nti ah, yankoba mukubireko isimu ampereze eyo akembo nakoba ah, wazira taabu ndamukubiraku akuwereze eyo akembo ku Sunday kuno. Gyebale maama. Mwekaza nini eyo? Muliyo bakalamu? Liyo balungi. Olina omusaadha ozira musaadha? Nzira. Ozira musaadha bwene bwene? Omusaadha ankobye nti niiwe omuntu we gwayenda. Omusaadha nani oyo? Kati oli mukutula bwa mutima nti ozira musaadha. Nani oyo? Da. Ah, wuuyo kamukuweeko oyogereko naye. Baba. Ono omukazi gw'oliku akobye nti azira musaadha. Wuuyo akobye azira musaadha wuuyo. Ndi bulungi oli otya? Tuliyo balungi. Kale wena mwebale. Mwende. Ani? Nze nga akwidya. Niwani? Wetini Brenda. Ani? Wetini we Brenda. Ye. Mwakoba otozera muzadde kiri nti onimba nga bulinda. Ono Samuel. Mu bantu b'olowooza nti nawe gw'olowooza. Ono Samuel. Ye. Ye. Oh, bannange. Aya. Lwaki okobye otozera musajja gw'oyenda ate wategeera oti ni Samuel? Neda mbuuziza olina omusajja oba tolina naye mugamba nti sirina. Ekituufu tolina ate nze obadde oyogera nze lwaki wantegedde otegedde nze. Na ate mbadde manyi nga byabafere kuba abantu bankubira nnyo kuno simu abafere. Bakusitowa nnyo. Lagi. Mbadde njagala kale nti okulinnya fazaali mbeere mugumivu wano wendi. Oliwa? Oyagala mbeerewa? Ate kwagala oba omulaba. Nsindikira akayimba ka Shakira, Shakira David Lutalo. Oli otya mukwano? Abaana bano. Naye nasabe luba wakumpeera akayimba mukwano oba musajja kye yakayimba. Muli basoga muli baganda. Tuli basoga. Lwaki temwogera lusoga muli kweyogeza oluganda? Tuligoberera iwe. Mwana ye. Brenda. Brenda. Omusaadha oyo omwenda tomwenda? Omwenda ate mumatigaine oti bwananansi ku sowaani. Atakwagala oba omulaba. Twabayanga, twabayanga. Twabayanga lwaki oneerabire? Tusobola kwerabira mukwano. Wuuyo. Eh, Kuba buli wendaawo omutwe ndoota iwe. Ate lwaki nali kulemye okwogera? Iwe ombijira mu kirooto. Ah, okwo okwo tekuonimba okwo. Password yange odigwire tosoboire ogiteeba. Sooka ogiiremuku eri etya? Ah, nze nkole mwami Lubowa nti kubira kwoyo ate anteeba eriina wabanga ngenda kuba omuntu gweyenda asobola okuteeba nti niwe Brenda ngagira wundi gwasobola onanagiramu. Eyo ate nkokola embozira gwoyenda. Naye ng'omala waita ino eddoboozi ng'oli kwogera, lwaki toyogeranga ino? Nga toli kuwulira. Awo tirikuwulira taddi nga ndi ku kyaki. Eh, oli mukere oli oli wali bukerere. Eh, ndi mu kyaki nsabira nange olwaleero ndigyafuna bayida abazungu baidya. Bannange, ah, mwe mweraba mweraba mwe. Watubeera nga tukoze Nkulu. Eh? Webale ssebo. Kale. Sigala ng'otuweereza baba. Kale. Nabasa tusinziira mu kibuga Jinja, olwo ne tulyoka tuwuluguma ne tuseesa n'amawanga.